Okay, but now we have the speech of President, President His Excellency Chagulanyi Sentamu Bobi Wine. Omukulu oyo, President w'ekibiina kya NUP. Bangi baadde babeetegese okumuwuliriza, yabadde yalangiridde ng'ayita ku mukutu gwa Facebook nga ajja kuba addressingako eggwanga. Yafuna social media ku addressing ebintu era nga takyakuwana TV, akwata bukasi essimu ye ng'ateeka wali ng'atandika kunnyonnyola ggwanga bigenda maaso. Omukulu oyo Kyagulanyi Sentamu. Era speech ze ku ssimu abantu bazirabira ddala. Zibera muvizi mitwalo 3 real time. Bagenda okumalirizibwa nga bagishyaliza bagiviewinze bali eyo mitwalo 4 plus. Ogenda okubaza nga information gyabadde ensi yonna egitegedde. Ngimanyi nga social media yako. Omukulu ono abadde supposed okwogera saa 2 naye biganye. Ewuwe walabiddwayo chopa. Enyonyi ng'ekuba ekitala mu luggya lwe, emulambula. Nga kigambye baali bamuketta. Secondly, internet yajjiddwako mukadde ako. Nitu wakandu wa chankaranya katika raso na kukuminga life nga kwa bade achi ya wakana tetumachicha wada zetu gamba wabula tutu kina nti tuwazi ya sembo kugela kwa nafe kumande buyari kwa ofisi zama nafe wa people power na yeti ya sobo la ya yogila ila ya kututu kina ichigamu tuwe karakase kunga wangu waga tuwe karakase kandu zaada zetu kwa kati ya tunyonyola bitamanyi na ye internet ni chankarana aba pupupo ni wekuwa siza wa government niti yejijeko nenyo njiba data ulida kuchizimi wa guru wa uwele vipaipede jami nge viuma internet ni veda ngambi nyonyonyonyonyo ewa Kyagulanyi Sentamu Bobi Wine. So as jo embela kweto webadde atasokote kubanga addressinga kwanga orobu zibu wa internet uwadeo ngewe ntu yubadete bitambula yeti nakatuni ya wagambi yeti ya jachitereza mu alabikenti yesonga zikusa solo ne president wa mwogu wanga ya Uganda omukulu Bobi wa Mbate mitome say the president wa Bobi Wine Neda tekeza wa Uganda Musepe Musepe ni Yajia kuwa yoku Sunday Sabi Yajia kujabe kwa yanyo about national issues Yajia bitetenka nye mkulavi Bishibi ya natu gama Nenga Bobi Tasobote kukile riba antupe Yomu kuba mkiri Kuba ina wada mkiriza Hafu ye kuwa mkiriza mjenti ya president Ni hafu kiriza president Musepe those are facts as again a mass. But you go with that, we'll get a call and see what on Danny. Why? But you take it there, which you could damage your money. So be a view, if you get a mass on a anger, Kali, if you don't get a balance, Sako, we will be there.